Okay, please, let's start. Okay. Kale, ngenda okusoma statement Governor Bank of Uganda, bank enkulu ya Uganda gyava okusoma, era nga ngenda gifunza ngigye mu lufuutifuuti nga ngissa mu lulimi Oluganda. Ekitongole ekitwala ebyembalirira y'eggwanga ekya Uganda Bureau of Statistics kyalaga nti sipiidi ey'ebbeeyi y'ebintu kweyeyongerera yayambuka, era nga kino kyava okusinga ku miwendo gya byamafuta wamu n'okusereba kw'ensimbi ez'eggwanga eza Uganda wamu n'emisolo egyateebwa ku mpuliziganya era ne ku mafuta nga minisita asoma budget. Ebbeeyi y'ebintu ebyo, sipiidi kwe yeeyongera ebbeeyi y'ebintu ebyo yayambuka ku bitundu 3.2 kamu mu mwezi ogw'omusanvu gwa Julayi omwaka guno okusinziira ku mwezi ogw'omukaaga mu mwaka guno, nga mwezi ogw'omukaaga kwali ku bitundu 2.2 kamu buli 100. Ebbeeyi oba sipiidi y'ebbeeyi y'ebintu kweyambukira ey'ebirime yo yakka nga yakira ddala okuva ku bitundu 2.3 nekkira ddala wansi nga bwe twalaba. Ate ebbeeyi, sipiidi y'ebbeeyi kweyongera ebyamafuta n'amasannyalaze yo yayambukira ddala ku bitundu 16 ku buli 100 nga yava ku bitundu 15.2 kamu mu mwezi ogwa Juni ogw'omukaaga omwaka guno. Enkula y'ebyenfuna yo yeeyongedde era nga ebyenfuna byakula ku bitundu 5.8 okuva ku bitundu 3.9 ng'eyo yali enkula mu mwaka gwa 2016-17. Kirowoozebwa nti enkula y'ebyenfuna eno ejja kwambukira ddala okutuuka ku bitundu 6.3 mu mwaka ogujja n'okweyongera mu maaso awo, nga kino kijja kuva ku nsimbi gavumenti zeesiga mu byenfuna by'eggwanga wamu n'okweyongera okw'okulongoosebwa okw'ebirime awamu n'okulunda. Kirera nakyo kijja kusinziira ku bamusigansimbi abava ebweru w'eggwanga wamu ne looni banka kwe zibolera abantu, nazo tulowooza nti zijja kukula okutwaliza wamu. Kirowoozebwa nti wajja kubaawo okusoomoozebwa, wadde tulabye nti wajja kubaawo okulongoosebwa obyenfuna obw'okukula, naye wajja kubaawo ebitusoomooza, nga bino biva ku ngeri gavumenti gy'eneefunamu ensimbi zeesiga mu puroguramu zayo zeekola, ate wamu n'emiwendo egy'ebintu okutwaliza mu mawanga gonna. Kino kiyinza okunyigiriza abeewola mu mabanka ag'enjawulo olw'ensonga nti gavumenti ejja kwetaaga ensimbi nnyingi okuteeka mu puroguramu zaayo, era nga nayo ejja kuba mu katale ke kamu nga yeewola. N'olwekyo ffe abantu ssekinnoomu abeewola ku mabanka bajja kusanga okusoomoozebwa okw'amaanyi. Wabaddewo okusereba kw'ensimbi eza Uganda, nga kino okusinziira kyava ku kubaza mu katale ako, ng'abantu babaza balowooza nti bajja kukola ssente nga basiga oba nga babaza omuwendo dola kwegulibwa. N'olwekyo ekyo kyakosa ensimbi ya Uganda n'eserebamu, naye kino kizze mu nteeko, era nga banka enkulu eya Uganda erina ensimbi zeeterese eziwerako zeesobola okwetagisa okuyingira mu katale n'etaasa, era nga kyakolebwa kino kizze mu nteeko. Kirowoozebwa nti ebbeeyi y'ensimbi kwekulira, sipiidi kwekulira ejja kweyongera mu maaso, ogenda mu maaso ejja kwambuka,
era nga ejja kuba mu bitundu 6 oba 7 ku 100 era nga kino kijja kuva ku kweyongera kw'emiwendo mu byamafuta ate wamu n'emisolo egiteereddwawo. Kino kwayinza n'okubaawo okusoomoozebwa okulala nga kuva ku kusereba kw'ensimbi eya Uganda eyinza okuseberwamukko okusinziira katale nga bwe kanaatambula olw'okuba kirowoolezebwa nti emiwendo gy'amafuta ku bbeeyi y'ensi yonna gijja kweyongera ate nga naye nga ekijja okuyambako nti ebbeeyi ey'ebirime ejja kusigala kyekimu ng'eri mu nteeko. N'olwekyo gavana asazeewo nti okugezaako okuteeka sipiidi eyo okugikwata n'okugisiba ey'ebbeeyi y'ebintu kwerinnyira okugisisa mu nteeko esibemu ate wamu n'okulaba nti ebyenfuna by'eggwanga beeyongera okukula. Akabonero ako akalaga amagoba ku byenfuna by'eggwanga akalesewo ku bitundu 9 buli 100 era nga kyekimu ne statement oba statement gye yasoma mu mwezi ogwa Juni 2018. Ebbeeyi oba akabonero banka kwe zisobola okwewulira okuva ku banka enkulu singa kisoboka kukajja kuba ku bitundu 14 ku buli 100 era nga bwe kibadde. Iyo statement ya gavana. Webale nnyo Mwami Victor Lusimbi akolanga omumyuka w'omwogezi w'ebbanka ya Uganda kati agenda kuddamu ebibuuzo mu Luganda ate olwaleero tusaba bazina bameka ye ne Mr. Gina Waiswa bajja kubeera ku CBS bajja kubeera ku CBS olwaleero era bongera okwogera ku nsonga eno mu lulimi Oluganda kati mune ebibuuzo gaimeka balina ebibuuzo oba okufunza ku mazzi wane ekibuuzo sewo erinnya lyo ne gyokolera Ani? Sample MCBS. MBS, okay. The governor was trying to highlight something. Banga boza mu Luganda. Boza kibuzo mu Luganda. Banga agenda kudda mu Luganda. Oluzungu lwawedde. Wejikaluba. Kale boza mu Luzungu ne ajja kudda ansa ajja mu Luganda. Yes, of course. Kale. Which are private credit growth. What is our challenge? Atangaze mu private sector growth. Private sector or private sector? Credit growth. Okay. Kale wabale nnyo. Waliwo ekirala? Yes? Nze Edward nva ku Bukedi. Yes, sir. Bw'oyogera ku simanyi oba naategerekeka naye bw'ogamba nti inflation ebadde yeeyongera then not citing it as communication taxes and what have you, and then normal n'otugamba economic growth yeeyongedde oba okitegeera mpuliranga contradiction. N'ekirala bw'oyogera ku economic growth waliwo okutunuulira the whole government investinze mu kino, but economic growth njagala I want you to depict how it reflects that common man, omuntu wa wansi. Ye waliwo kubanga ebintu, yes there are changes in the economy, but is the common man affected positively? Tukiriziganyisa wadde mubuzeebuzo mu Luzungu tujja kuddamu Oluganda kubanga yasukirenda. Agenda kusaba mukulu wa Lusimbi addemu kukya credit growth, then kukiri nza okusaba Gina Waiswa n'amuyambako kubanga nze betaaga enjawulo kati byenfuna ebyeggwanga n'ebyomuntu wabeerawo enjawulo bemubeera ku microlevel ebeera ku macrolevel naye nja kujona ekakensa ajja kutangaza kati katandike ku kya sample omukulu sample kye yabuuzizza ekya private sector credit growth oba kwe kwewola okw'abantu ssekinnoomu okuva mu banka ez'ebyensimbi oba ze tuyita commercial bank. Kakati gavana yagambye nti wabaddewo okukula mu looni ezitwalibwa abantu ssekinnoomu okuva mu banka ez'ebyensimbi era kisuubirwa nti wajja enkula eyo oba okweyongera enkula ejja kweyongera mu maaso naye wajja kubaawo okusoomoozebwa nti gavumenti yeenyigidde mu puroguramu eziwerako
okuwa ekyokulabirako, enguudo zezimba, daamu zezimba, ate ng'okola ebintu ebyo yeetaaga ssente. N'olwekyo ejja kuba mu katale ke kamu nga yeewola ngaffe abantu ssekinnoomu. Naye banka weba etunuulira okuwola omuntu n'okuwola gavumenti, kyanguko okuwalwa gavumenti kubanga abantu abamu ssekinnoomu tebasasula, oba banka kigitwalira ensimbi nnyingi okukakasa nti abantu abo basasula ssente zaayo. N'olwekyo eyanguyirwa okuwola gavumenti kwe kusoomoozebwa okuliwo. Sampolo oba ontegedde bulungi? Okay, kaakati mukulu Jona Waiswa agenda kuddamu kukya enkula y'ebyensimbi ey'eggwanga. Neyanziza nnyo Calvin. Obuuziza nti gavana baada ayogera ku inflation oba okulinnya speed y'ebintu emiwendo byebiyinyirako, ate n'agamba nti bibadde bigezaako okulinnya speed, ate n'agamba nti ate n'ebyenkulaakulana bibadde birinnya speed. Anti bw'obitunuulira ebintu ebyo ebireeta inflation bi-affectinga nnyo the taxpayer. Yes. Ate bw'omala n'otugamba economy is booming, yes, is expected to grow. Kati economy yabaani, I mean, ugame micro ne macro. Okay, I want you to explain it. Yes. Ndowooza kiri part of kyekikosa birikoza kubanga olaba gavana abadde agamba nti target gye tulagiri nga inflation eri 5%. Kitegeeza nti inflation yo nga kululwayo oba speed y'ebintu ebiyinyirako simbi, naye tulina okugikakanya nebeera nga tesuuka we yaliise. Actually singa teriiwo okulinya kw'ebintu kuliiwo, ndowooza n'abantu singa bakola business. Oba bwengula ebintu waffe e Busoga ne bitusire Kampala nga benyengo edika e Busoga yeri e Kampala mba sifunye mu magoba. Okulinya kw'ebintu bino si kubi, kuyambako n'okukola business. Naye okulinya okuba kulinnye nga tokwetegekedde bwe wali obuzibu kati kye tukolako. So emirundi gye birina okulinnya kitubategeeza nti waliwo kwali nga tetukutegeddeeko kyetukolera nga Luisi nga bagambye communication inflation, omusolo gwajjawo, n'okulinya kw'ebintu gwajja nga twali tusuubidde amafuta ebyali bizze nga tubisuubidde, naye nga okulinya kw'emiwendo g'ebintu si kibi, actually tekiyamba n'economies okola ki okulaakulana. Kyetugezaako okugjawo era okugikumira mu 5% nti tegenda kuwala, simanya Abaganda banange kyebagamba okuleekaana nnyo n'ensuuka we yalikoze eki we yalikomya awo eba etetaganya business oba plani ze kirala ng'ate era kirala. Ndowooza n'okwongeza ku kya munange kyagambye private sector growth nti omuwendo gwe gavumenti bwevuganya n'abantu okwewola ssente, kitegeeza nti ne interest rate amagoba ge bazaayo gaba gagenda galinnya kubanga nga wagambye nti gavumenti egenda yesasula ate ffe abantu waliwo oluusa newebuzabuza notasasula oluusi. So era ekintu gavumenti wageze tikiraga kugenda nnyo nga evuganya n'abantu okuwola. Gavumenti gavana kyabadagamba nti awo wali risk we wali okusomoozebwa, so tuteeka okugenda nga tulina okubalira nti abantu bateka okwewola ne gavumenti nga bwekola ki bweyewola. Naye gavana agamba nti bwetulisalawo nti ate tuleme kwewola mu nsi twewole ebweru, ate naawo omuwendo gwa dola ne gulinnya ate nga jjukira abamu bagula ebintu bweru China waawa. So kati awo tika okuteka balance gavana kyabadde agamba nti okumanya nti twewole sente wezi domestically ate sente wezi tuzigye ebweru. Kuba byonna biri mu trade off, kyabadde agambye trade off nti olina okusalawo nti weneewola munda ate abantu nabasobola okukola obubone bujja kulinnya kubanga ate weneewola ebweru ate dola ye naye genda wagulu ate kati abasobola ebweru banaba batya. Awo gavana agambye nti tukola ki tuleka trade off. Webale nnyo oyo mwami Jona Waiswa kakensa mu byensimbi mu football economist omayifula ya Uganda. Kati mumaze effect ya OTT ku mobile money ne ekyo buzibuza gavana kyagambye twaddewo samusoni. Yes, ku ky'omusolo ku byempuliziganya oba bangi gye tutegedde nga OTT, social media tax, WhatsApp ne Facebook n'ebirala abantu bye bakozesa, gavana yagambye nti ku musolo oguteereddwa ku mobile money, gavana yagambye nti
kyetulabye nga banka enkulu nti emiwendo egikozesebwa mu mobile money gikendedde okutwaliza awamu mu bbanga lino lyetulabye, naye agambye nti twetaaga okukitunuulira enkaliriza mu myezi egyo egiddako tulabe engeri gye kinaatambulamu tulyoke tusalewo ku effect y'enyonyi oba impact eriwo ku musolo. Ekisembayo tubuulire ku forecast enteebereza ya exports mu nsi East Africa, South Sudan. Dr. Mugume ekyo bakimubuzizza era n'akinyonyola bulungi n'agamba nti okutwaliza awamu ebintu bye tufulumye eggwanga naddala mu East Africa oba amawanga agatwetoolodde bikuze ku bitundu nga 6 buli 100. Kenya mu bbanga eriyise Kenya yasinga okutwala ebintu byaffe naddala kasoli n'ebijanjaalo, ne kuddako DRC oba Congo, ne kuddako South Sudan, olwo ne kuddako Rwanda. Naye n'agamba nti akatale ako tulaba nti kagenda kweyongera okukula wadde nga waliwo ebijja okukasoomooza ekyokulabirako okulonda mu DRC. Basuubira nti wayinza okubaawo butebenkevu mu DRC naye era akatale ako kajja kukula. Era n'agamba nti ekyokulabirako mu South Sudan waliwo kati emirembe era bakoze agreement ne basayininga abakulu, era tusuubira nti akatale ako kajja kweyongera okukula. Ate n'ekirala kyayogeddeko nti ebbeeyi ey'ebyamafuta mu nsi yonna yeeyongedde ate nga Sudan esinga kutunda mafuta, kale basuubira nti ssente zaabwe bajja kuyingiza ssente eziwerako era beeyongere okutugulako ebintu wano. Kale basobo mwebale nnyo.